Bantu batonda bweza Bwasalongo mukasa ne mama namukasa n'abaana Bwasalongo musoke musoke bane mama namusoke Bwasalongo kiwanuka ne mama n'abawanuka Owono bwebweza muliyo mutya mwena abakyatraba abakyatwegesa amaaso abagoberera emisomo gyaffe mbagadde era mbagala nnyo mujebale gyonna gye mutuusizzaako engalo mwebala okuweereza obujjajja mwebala okwagaliriza obuwangwa n'okukwagala era mwebala okwagala obuwangwa bwammwe Erinnya Kabona Mpala Nkindi mu kkubo nze kkubo nze Serukeera nze Kiwanuka nze Bwakedde nze Ssentongo Mwanattu olwaleero nga nsinziridde wano e Busiro mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka kugamu amasiro ga Nansangwa anti atandika ne Kyaddondo ate oyo nga ye jjajja w'ab'Envuma oba oliawo omutaka Kyaddondo eyabbulwamu essaza Eddamba wamu n'Obusiro oba Busiro anti nga tusibukira ddala wali oba ekigambo ekyava nti mu Busiro oba ebakka gye bakkira bajjajjaffe nti ne bubeera Obusiro bwa Lubaale waffe kale Mwanattu njagala okutegeeza nti olwaleero nzize okwogera ku kigambo ddogo eddogo lino lizze litawaanya abantu bangi mu ggwanga Uganda mu ggwanga Buganda nga tebamanyi ddogo kyeki ogenda mu mbuga yonna gy'otambudde ne bakugamba oliko eddogo n'otambula ne bakugamba gwe nno oliko eddogo ne bakugamba Lubaale wammwe alimu eddogo ne bakugamba nti gwe oliko eddogo kati olwaleero nga nze Kabona Mpala Nkindi mu kkubo Bwakedde nzize okumenyaamenya oba okukutemeratemera mu kigambo ddogo okitegeere wamma naawe onnyenyeze omutwe ng'embuzi etenda anti nange omuvubuka atanyumya mbuzi yazigera bwegwa mazzi enkya ekalaggulo kati nkusaba okkalire Tereza akabira ku ddongo nkuteereko ejjinja ate naawe olyoka olabikenga wamma ggwe kavune ompa okutuuko olabikenga tuseeguka bulungi nnyo owulire ebigambo bino nga bwe ngenda okubikutegeeza nazi kuno bajjajjaffe bajja batambulira mu nsi eno naye okuviira ddala ku kintu Bayibuli yo gwe yayita Adamu ekigambo ekitegeeza ekintu abalala bajjanga bayita omuntu obuntu n'abalala okusinzira amawanga amalala okuviira ddala eyo paka olwaleero tuzze tubeera n'ennimi wane waffe tuzze tubeera n'ennimi nga zijja zikyunkana twalinako olulasangeye kubanga mu lulimi olunyanyimbe tulina kye tuyita language broadening language narrowing language borrowing okwewola olulimi okulufunza n'okulugaziya n'ebirala bingi nnyo kati nga nze yabanguka mu nnimi oba olyawo n'ennimi zenjogera waliwo kye tuyita linguistic lingua franca ontegedde Mwanattu ngenda kuba mbikumenyeramenyeramu olyoka okitegeere ate ndeke nga sirese musambu gonna ge tuyita barrier language barrier mu lulimi lwaffe olwaleero njagala okukutegeeza ekigambo ddogo kyeki lwaki bazze bagamba nti oliko eddogo abange lwaki ye Lubaale akuleka n'akulekerera eddogo likutuukeko osobola okuba nga obadde bulungi nnyo obadde oyingiza kawumbi oyingiza bukadde nene bukyenkya nga bisalise n'otambulako ne bagamba nti oliko eddogo muntu yekka yaloga ye mukuloga aloga atya abange Lubaale aloga oba taloga biibino mumpulirize mumpa amatu njagala okutegeeza gwe wenna andaba munaddala ategeera olulimi luno lwenkozesa olulimi Oluganda olulimi Lunnansangwa ekigambo ddogo katukimenyemenye bwe tuti nzize nga mbagamba nti buli kigambo oba buli linnya libeeramu ekikolwa ekyatukiramu eddogo obadde okimanyi nti nno kigambo kisalwako busalwa yo obadde okimanyi nti ekigambo ddogo kisibukira ddala eri mu lulimi olulasangeye bwe tukireeta ku mulembe oba olwaleero ku lulimi lwetwogera olwangu Oluganda lwe twayanguyizibwa okufunza n'okumenyaamenya ebigambo ebyali bitulemerera bw'obadde okimanyi nti ekigambo ddogo kitegeeza kugema lwaki kubanga eri mu lulasangeye bwe kyayitibwanga eddogo wano mu luno olwaleero lwe tulina oluno ne kijja kiyitibwa okugema lwaki kiyitibwa okugema nga sinnabatuuka okulwa kiyitibwa okugema njagala ompulirize bulungi gwokimanyi nti nno eddogo oba omuntu asobola okukulogwa mu bukyamu ne mu bulungi
olwaleero singa mukaddewo akuwandako eddusu ne bagaba gundi oyo bamuwandako eddusu aba akuloze era ng'akulozeeko embeera embi. Era njagala okukutegeeza kati kankuwa ekyokulabirako ng'olwaleero mu mbeera ya leero kankuwa obulwadde obubaddewo olwaleetera ensi yonna okugenda ku muggalo yali COVID-19. COVID kawuka baakola kakole kyokka ate era ne bakakolera antidote ekavumula nga nako baakola kawuka ne bagamba tugeme omuntu yenna yena agende yeegeme obutafuna kawuka ka COVID. Kyokka mu kwegemera nga bakuba kawuka kitegeeza nti eddogo likolebwa ate era ne wakolebwayo eddogo eddala ate livumula eddogo liwonya ddogo kwe kuwulira nti lino lizze ate ne ligemwa. Ekigambo ddogo nakugayo kisalibwako kyova olaba okuggwako bakiyita nti singa omuntu kubanga bajjajjaffe bakozesanga ekigambo ekyo singa omuntu aleeta eddogojjo ng'akolebwako mu nkola yonna okulabika nga bamumalako eddogojjo eryo ontegedde ly'eddogojjo. Kyokka ate era omulogo ye mulogolozi nti tulina okuloga n'okulogololwa. Kitegeeza ki nti ono akubiddwa akawuka kano aka COVID ate alina okulogololwa kubanga alogeddwa alina okulogololwa. Olina byonna owulya nga bitambulira mu kimu ddogo. Ontegedde eddogo lino olwaleero abantu bangi balisiiza ekifaananyi ekibi era ne lifuluma nga bbi. Kyokka nkugamba eddogo likyasobola okuba ebbi ate likyasobola okuba eddungi kubanga owulidde wali kawuka ddogo ka COVID okulogololwa era bakoze kawuka akalwanyisa akawuka. Olwaleero omuntu alowooza nti okugatta emiti kwe kuloga. Kakati singa ngatta emiti gyange 3 oba 4 oba 5 nenjiteekaawo girina kye giyinza okukola. Wabula singa njiraamiriza olulimi kintu kikulu nnyo nenjiraamiriza nenjituma nenjikolera emikolo gyonna olwo mba njirogesezza. Era si buli mulogo mwena mutambudde noga otuuse mu mbuga bakugambye oliko eddogo ddala ndogera ki annanga ki yagenda mu mbuga ki ne bakuba n'omweso ne bagamba gwe nno bbaawo yakuloga naye nga bbaawo mulokole muzibu era mwana ttu n'ogaba bbaawo talinyanko mu ssabo okukuloga tekyetaagisa genda mu ssabo. Singa mufuna obutakkaanya ne bbaawo n'ayogera ebitagasa n'ayogera ebitasaana akulozi. Mukyalawo singa buba buyomba n'ayogera ng'akosa lulimi lwe ebitagasa ye gusajja gwe sente z'ofuna ozimalira mu bwenzi ozimalira mu masajja singa bukya nga tokyaziina gwe ne tulaba kale n'oba waaki olwakuloze teyeetaga nagenda mu mbuga yonna. Gw'olitambula ebintu ebiweddewo bakugamba oliko ddogo omukazi we yakuloga n'olowooza yagenda mu mbuga ayinza n'okuba teyalinnyako mu mbuga n'emu. Kyokka ate era akyasobola okulogako ebirungi nagga nti mwami wange tweyanzege sente z'otuwadde genda okolera ofune olwakulozeeko embeera ennungi. Mwana ttu bangi baseeseetuse bavudde ku buwangwa bwabwe bavudde ku nnonoozo zaabwe ku bulombojjolombojjo bwabwe ne batandika okukola ebitagasa mu nsi muno. Lubaale n'abata waabata bangi beeyambulula embeera embi mu masanganzira. Laba bw'atambula n'atomera embeera eno n'atomera obulogo n'atomera omuddagala guno ne gumutambulirako. Kyokka singa Lubaale abaddewo nga kuuma yandigayo ate oyitaawo tuyite wano anti kiba kirowoozo. Era kyova olaba nti omuntu ono yeeyambululidde mu masanganzira gano alaamiriza yeeraamirizaako naga nti embeera yonna embaddeko embi ngyeyambululirako wano mu masanganzira era njireka wano etambule egende. Ne bakugamba nti omala ennaku 3 nga tozeemu kuyita mu masanganzira mwe weeyambululidde. Gwe nno abadde takimanyi nga wali weeyambululiddeko mu masanganzira ennaku 3 tezinnayitawo kusatulula mbeera eri yakuliko n'oddamu n'ogayitamu byonna bye weeyambululako byaddembe okuddira. Ontegedde? Kyokka singa ajja buzinaanaabira mu masanganzira go n'atalaamiriza era embeera tegenda muvaako.
kyokka gwazze n'otomera embeera eno kubanga oli yagala nze enveeko esigale mu masanganzira yagireseewo gw'osobola ogitomera anti koko njeru teyeekweka kamunye osobola ogitomera era neekutambulirako n'oba ng'olina eddogo bantu bangi tulina ebitutambulirako naye nga situmalina wa gye byava era munnange nga bwe nkugala nti osobola okubeera awo nga tomanyi ddogo wa gye lyava naye kyoba omanya kiri kimu eddogo mu nsi muno lyatandika n'omutonzi yatonda ensi eno lwaki kubanga nkugambye ekyo kyona kyona kibeerawo nga otandise n'ekigambo naye yatandika na kigambo nti ensi ebeewo wabeerewo omuntu wabeerewo emigga wabeerewo ensozi wabeerewo emyoyo wabeerewo kino era ne biba bibiri ekulaga nti nno omutonzi kyava yanyiiga n'ayokya Sodoma ne Gomora n'agamba nti ekibuga kyokyebwe Biblia nekugamba nti omutonzi kyava yanyiiga n'agamba wabeerewo amataba ne gabaawo okirabye nti buli kimu kitandika na kigambo kakati mutandika okwerogako embeera ennungi mwerogolole embeera embi ate buli kintu kiri mu bulongo nti bwe tunaalaba okuloga waliwo okugema bwe tunaalaba okuloga waliwo okuvumula kyovula tugaa nti akuloga si yakuvumula okitegedde akuvumula si yakuloga teriyo muntu agenda kuloga ng'akwagaliza kubeera mu mbeera mbi ate ayagala okuvumula kyovula tukozesa nnyo ekigambo ekyo nti akuloga si yakuvumula tuli bumu so n'olw'ebigambo byange ebyo njagala nga bwe nkutemedde mu kigambo ddogo nti lyeddogo jjo lyeddogo limbo ontegedde lyeddogolozo lyeddogo lyeddogololo ye mulogo mulogolozi tuloga embeera ennungi netuloga n'embeera embi omuntu agankuwadde eddogo lino ligende likuvumule kubanga agasse eddagala agasse emiti n'agiraamirizaako ekitegeeza eddogo ekkulu si miti eddogo ekkulu si bikoola si ddagala eddogo ekkulu lulimi kigambo kitutandika nakyo okubanga tulaamiriza ekyo kyonna ekiriwo ne kituukirira kale gwe wenna ndaba era neegese okusinziira yonna gy'owangaalira yiga butya bwe weerogako embeera embi na butya bwe weerogako embeera ennungi nga tuyita okulaamiriza osobola okugenda mu mbuga yonna gy'ogenze jjajja w'abaana oba emmandu eri ku mutwe neekuwa eddagala neega nti genda okozese ku ddagala lino bwekuwa ku ddagala eryo n'agenda onaabeko gwe n'ogenda n'onaaba bunaabi oba olya nga tebagambye nti weeraamiriza ojjukiranga nkuwadde gaabuwa nkuwadde kikono eddagala oyogeranga ekigambo kino nti atalina amwambulula yeeyambulula yekka nange mpalanyi neeyambuluddeko kino nakiri kati kale nno njagala okwongera okukutegeeza n'okukkaatiriza nti buli kintu kiriko ekirungi n'ekibi nga bw'omanyi nti ensi eyimidde mu gwa bulongo n'ekigambo ddogo kiriko obulongo bwakyo tulina emisana n'ekiro ontegedde mu bulongo ensi eno katonda gitonda nga ya bulongo kwegamba bw'onoobeera ne muzaawula ojja kuba ne muzuukizi bw'onoobeera n'omusasa ojja kuba tulina nga guyitibwa omusasa ate nga guyitibwa omuzanvuma gusasa tegusobola okuzza envuma oba ab'eŋŋaana so n'olw'ensonga eyo kitegeeza ki nti buli kintu kiriko ekirungi n'ekibi kyokka kisobola ekyennyininyini nga kyekimu kisobola okulabikira mu bulungi ate kisobola okulabikira mu bubi olwaliro omuntu osobola okunaaba bbuza ng'akubuzaako mirembe ng'akubuzaako era abantu bangi nyo tebaagala kunaaba bbuza naye okimanyi nti wali abasobola okunaaba bbuza ng'ate akubuzaako mbeera mbi oli ne yeesiiga bbuza ng'amubuzaako kizimba awo oba omwesiize mu bubi so n'eddogo lisobola okuba nga lyatukira mu bubi oba mu bulungi kisinziira ku lulimi lwo oliraamiriza otya buli kintu kitandika na lulimi agulumizibwe ng'ateeberezebwe nga manga gonna gamu ekitiibwa nga musinze gayita mugwangu abago nga yakigereka kibere nga wewaawo eryange ensigadde nze kabona mpala nkindi mukiro okuva ennakasonga ekyaggwe ekyaggwera jajja kindi mu kkubo bwakedde